Kalawang Sokol Unaku mu program Savannah 256. Munange bomulam bwenseno banje kupe twegezi wazanyo ne twefula nti buli kimu kitegeera kimanyi n'ogala twigiriza buyigiriza tokiriza nti njize webale kunjigiriza kino obulogamba bugambye ekyo kimanyi mbadde kimanyi nga tubitegedde bote bojja okusigala mukwano gwange buli omukupe tatuukiridde yiga tokuyiga tekukoma nsigadde nze Irene Nachwe wa the princess of hearts bye bye akalewoza kolunaku mu program Savannah 256.